Gamma, the president, we gwanga yonna. Nzi nkulembera abavu mu Uganda, nkulembera abavu milioni asa, asatu mu ttaano. Ettaano zino be bakolimire. Ate ffe bakataala, tuli milioni aga. Bakataala bokka bokka mu Uganda. Uganda erimu bakataala milioni aga. Sibitegeddo kati kataala bumawula mutano bwabwe. Kataala kigamba bumawulira. Kasito kataala yona akola emirimu etaano. Kuwana, kusuuta, kutiitiibya, kutinkiza n'okujanjawaza. Nga wana bani? Awanulu abagagga. Ate omwavu? Omwavu? Omwavu ye yemanyika kuti omwavu kiringa nga muntu yeebase tulo ate oyinza okumbuuza nti otunula? Gwogwawa. Nze nkuba mu bakataala. Toseka gino miramwa ate nga nsonga zennyini byenjogera bikulu nnyo biri mu ggwanga nze ngwa mu bakataala era bakataala bakataala bye basinga okumpa akalulu akanene ennyo ate kati lwaki gw'okulira n'abaavu nga tegwoli kataala anti ate kati abantu babakulonze bwe muba abasiru oli n'alonda nti kati pulezidenti w'abasiru abasiru ne bamulonda oyina omujjako akalulu naye kati gw'olina ki mu bulamu nzesa nkemya mpulira enjala nnina n'envi nzirina byobugagga byange ebyo ate nyinza obita n'engatto zino bwezity era nazo nzirina kubanmbadde babadde bantute mu studio manyi mu studio etezanya teyagala kuteekamu ngatto sebo kati bona ofuna sente abaava onoobata kati nga nfunye sente n'ogaggawala gamba anti president Museveni twamugamba atuwe ebisawo 30 ebyaki ebyempapula nga zirimu nga za 55 nga buli kisawo ekimu apime kilo 10 ampe ebisawo 30 bwampe ebisawo 30 antereko siko ya mailo 10 njagala nekongolera oyo lwera netemangalo okole muki kugamba tubinga tulima ii kalitusha omulaba ali awo lumonda ali awo mwoga ali awo olwokove ku bwa president bwabaavu kusaawa eyo nkyuka bukyusi ebetereebulinga nti I'm a president of former poor people